Njera tegeza mwenda ba nancho kachuka mwenda. Mo message president jawandise. Chenda bia mwenge chivade chikuru chivade cha kugamba anti. Buli muna Uganda yena ya gali nchoka chuka. Kirango ya gali zafasaja kapaka agenda janja kwe. Nangida kusaba ngo omuntu. Nti tusoke tujemu engoye eza national platform. Okuli engoye miufu ne baleti. Tukole nsonga za fe ezo kutambuza omusindo. Kutuwa zafasaja kapaka okumuja janja ba. Tichukole bulungi nyonga letuli mungoye ezo. Nchida bulungi. Buli muntu yenna ngoyagala Ssaabasajja Kabaka agenda janja bibwe. Ngero yagala n'enkyuka kyuka. Please, mu message y'omukulembeze gy'awandiise, lemu ekintu kimu. Nti buli muntu yenna mbadde ngangira basa mujeemu kye tuyita bale n'engoye emyufu eza people power oweza NUP, muzise aside, mwambale engoye zaffe eza bulijjo mwambadde amakanzu, mwambadde busuuti ez'abakyala, tugende tuwekalakase nga tudimandinga Ssaabasajja Kabaka agenda atwaliwe okujanjagwa. Ekyo kyo kikulu. Ekirala, mu nsonga ng'eyo kyagambye kwe ky'okuvvoola. Okuvvoola simanyi kuvvoola kikwaba ddayogerako. Naye ngenda basaba nammwe abasajja n'abakyala abazaana ba Kabaka abwe tuba twogera ensonga zino naddala nga tuaddressing abantu kuba zino video ziraba abantu bangi nnyo. Ebigambo ebikaawufu oba ebinene ebyenkana eggulu tetubikozesa nnyo. Iyo osobola okulaga obunyiivu bwo obutali bumativu bwo naye nga tetukozesa nnyo bigambo bikaawufu nnyo. So no, bigambo bibiri okabye nabyo mubisigadde byonna biri nnomo kubanga omukulembeze ng'omukulembeze mu kiti mwabeera asobola okuwandika message yonna naye mubambi okoti nga nogano kino ngenda kitwa kino sigira zintu tebe bintu bibiri kisoka ebigambo ebinene ng'eggulu tetubikozesa nnyo n'okwambala ate yaza national unity platform nazo tetuzikozesa nga tugenda okudemonstratinga mu nsonga esaliza national unity platform kati gambinga ezoliga tuliko ezokujanjaba Ssaabasajja Kabaka ngenda basaba mwenna abo mu America abo mu Ngereza abo mu Europe na mu Middle East please na buli mu awu bulo mu awuli bobo ogenda kukola ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka ngoyogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka please tujemu ataya za national platform tuziteke bali oboli ku Facebook oboli ku TikTok oboli ku mukutu gonna ngogenda kwogera ku nsonga zo kujanja ba Ssaabasajja Kabaka please tusoke tujemu ataya oba tujemu ebyambalo bya national platform tubiteke bali tukozese engoye za feza buli jonga benyambadde obo yambadde kanzu obo yambadde busuuti kye tubatukozesa ekigambo ekyo kuri kye nkutte buke ekigambo ekyo kuba nti agambye tuke okuvvoola tewali kuvvoola kwe tukozesa tuogere bigambo bino okubeera naye nze nkubiriza omulanga mwenna abazaana n'abasajja ba Kabaka temukozesa bigambo byawemu obigambo binene nnyo tubijjemu abo bo addressing omutomo ne wankubadde omulanga obunyiivu ne tetukozesa nnyo bigambo binene tukendeze bigambo ebyo tukozese bigambo ebya bitwambaziza tubyambaze bulungi omuntu asobola kubanga abuulira matu nga tu addressing ensonga ezo ndoza z'ensonga bbiri zokka ezisigadde zonna tusigale ku mulamwa era ngenda bagamba nti nze nga nze omuntu mpagira omukyala mpagira omukyala oyo omukyala omukyala oyo Fiona Nalugwama ndi team Fiona Nalugwama era mukyala Fiona Nalugwama onawo sinzira nze ndi team gwe ekyokulabirako kiri nti omukulembeze w'eggwanga omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu mukyali mukalosi nagenda mu kibulaluki gwe kennyini watukubiriza tuveeyo nga bannayuganda tusobola okwogera abantu ekyokwogera bakikoze era n'ogamba nti abantu bakozesa emitwe gyabwe era n'otugamba nti gwe kennyini bwobanga owese koona obanga omeze bango nawe kennyini tukugambeko ekyo wakyogera era osiba okyogera nawe kennyini wetukulanga owese bango tukugambengako ekyo tujja kigamba era tujja kugamba mu nsonga ndoze zinsonga zokka ze ndabye ezabadde ayogeddeko mu kiwandiiko kyo ebisigadde byo ng'omukulembeze asobola obiwandiika bw'atyo naye ensonga za okukozesa engoye za popowa nga tuli mu kwekalakasa obutwala Ssaabasajja Kabaka mbasaba n'obuwombeefu ekyo tukijjemu tuddamu zambala tuzambale nga tugenda kwogera ku nsonga za NUP baza ggwanga n'eza Ssaabasajja Kabaka tetwambala engoye za NUP tuzijjemu n'okuwemula ebigambo binene tetubikozesa z'ensonga bbiri ebisigadde byonna biri nga bibiri eri abantu bangi abakulozesa nti balimu suffrage naye nga tebalimu struggle omuntu okuvaayo n'ointerpreting a message omuntu gy'abawandiise ku mutimbaga n'ogyaddressinga ku muntu omulala ng'ate tebatadde mu linnya lye ndoza kiba tekikuwa kye kitiibwa kibala kikulaga nze nga nze omuntu
ngengende longina basomesa mwezo mulimu gwa kusomesa na kubategeza na dalala batayina bwogo bukwata bulungi ala batte bisomesa olwalyo nti omuntu obanga awandise message yatatadde mu linya lya muntu you don't need to involve someone's name kwanze mbanyi waliwo abantu abaganda mulimu national platform era nga mungamuli ba bloggers naye nga osiba ku nyonyi tova Kampala naye nga nze sola nafuna passport ya Uganda nibwo ogenda n'okuba mu migration somewhere sola kufuna passport sola kudaka paka nga Museveni afuddeko nego osiba ku nyonyi daka you keep on sharing messages nga you talk about minza mira minze ndi sirina kyendi ndi muntu nga nawe kole kyolina okukola kola nawe kyolina okukola ne olya sharing a post kubanga ategedde nti gundi guba no de nze kabere Ssaabasajja Kabaka kaberani nze waddembo okwogera ku linnya lyange nego omuntu atali mu struggle no yagala okukozesa erinnya lya gufuna kyoyagala that is a big mistake okitegeera nze onaku lubali addressing erinnya lyange nti nti obola Buganda nga Ssaabasajja Kabaka gwe nwandira yakyogedde lwendirekera okukola program y'emibuli mbunage mmengo Ssaabasajja Kabaka lwali kyogera nti muzukulu wa mazige nti ensonga zino zirekera awo ovula obwakabaka bwange njya kuwummuza ne Ssaabasajja batanakyogerako oba jajjange mazige ali mazige ni bwajja mba mmanya nti mayiga yinza okuba yamuyiseemu ate nga sobola kudumira Ssaabasajja Kabaka kikola no it's impossible ne lwali kyogera nti muzukulu wa mazige lumbuye ewo ovula Obuganda mu bigambo byoyogera awo njya jijja ne siwe nkoma n'ekitali ekyo abasigadde mwewo muzeeko abasajja n'abakazi abaganda baddembo okukola kye baagala nkiddamu vidiyo eno ngikola nga ngidedikatingira buli muna Uganda yenna alyeyo ayagala okuwulira ayagala okutegeera buli muntu yenna afula nti alimu strong naye ngaolinji nyingi n'ogende Kampala leka tubata kyasobola kugenda mu Uganda webanoonya tukole emirimu gyaffe mukole gye muyina okusobola gyemusobola emutuleka tukole emirimu gyaffe kitegeera bulungi nze ndi ttiimu Nalubwama Fiona kubanga kizibu nnyo sanga omukazi ng'akola ekikozi ekiyakoze era ndi ttiimu ye teri kuzikiza naye atayaza national platform tuziteeke ebbali tetuzikozesa mu demonstration za Kabaka era nkubiriza omulanga abantu mwenda abegongereza mu America bagenda okwekalakaasa this week mukikole nga temwinaga omutidde ekyo kibakakatako mu ssemateeka. All right.